Namulenzi Witi ne Virgin Pride be basomba. Wenkukubidde ssebo mbadde njagala ensonga tuzimala olwaleero kubanga ebizibu bino bikwata ku ggwe kyenjagala okimanye kyekibuga nkireka era nze ŋŋenda ate ŋŋenda wala kubanga nnina abampita era nze ŋŋenda nze sidda mu kyalo nga ggwe bw'ogamba aha nange bempulidde nnyabo kidala namunsisa ogenze kinkoze bulungi era nze mba nfunamu nze amazima meeya w'ekibuga nze n'ompisa ng'omukozi wo mazima kimpisa bubi nnyo era mpulira njagala kwetta mazima mpulira bubi nnyo agovaako obuzibu nze kyampisa bubi nnyo era mpulira nayiswa bubi nnyo senafuuka n'oluyimba eyo mu baana gye bayimba eyo nze gye mpitira ng'eyo mpulira wakaabanga ka bebi nayiswa bubi wandikowe ng'omusajja byannuma nnyo naye kampite bannange tujagunye kubanga ogenda mazima tukuwonye ggwe kino ekibuga kitulekerese abantu b'ekibuga bo bakubye nnyo ate nno ate obayisizza bubi era mazima bagala kkaaba bwe kiba kituufu ogenda era ekyo batulabire amazima ffe genda tugekoye yeyo genda ddiba era ngenze malubelela nze sidde mabega kubojja nakunkuba yeyo genda ddiba era ngenze mbyalubelela nze sidde mabega kuboyinza n'okunzita Okay. Ebyakuno. Hey. Ndowooza wulira n'ebibira byange bwekuwa.